kusayimo official wasibo ni banyabo abatulaba yonaje musinziro kubanga ate mulaba omukutu guno ogwasayimo official banange mbeba zokugenda maso kubiranga ate mulaba njakuba okugenda maso kubiranga ate inziramo kubanga mbakubiriza temwera bila ku subscribing clicking a subscription button umaloku clicking a subscription button nyigana kade ako chijja kuyamba okubiranga ate ofuna notification yebyo tukola okumanya biki ebitambula olunaku lwa leero ennaku z'omwezi nga asatu mu lumu abana simanyidiro naba video eno ekiro ekikezeza olunaku olwaleero social media ne ba bloggers ab'enjawulo babadde bagenda maso kubeera nga badistributinga ebifaananyi by'omuwala amanyiddwa nga Martha Kay. Briefly okuwaako ku biography ya Martha Kay, Martha Kay yajja ku social yajja ku scene mu maaso g'abantu oluvannyuma lw'okukola skit ya Range Rover. Skit ya Range Rover eno yamutunda nnyo mu bantu ab'enjawulo era bwe yavaawo n'aggulawo ne YouTube account ye eri mu mannya ga Martha Kay era nga kuno kwakolera bu short skit comedies obumufudde ow'enjawulo. Martha Kay akoze obulango obw'enjawulo ng'abuteeka ku chano ye era nga alina ba followers abakunukkiriza mu mutwalo omulamba era nga bano abantu bonna bamugoberera lw'ebyo ebintu by'akola. Olunaku olw'eggulo buli muntu yabadde shocked oluvannyuma lwa Martha Kay okulabikira mu bifaananyi ng'ali mu kinaabiro nga ali bwerere. Buli alaba ku bifaananyi bya Martha Kay amazima matuufu alina comment ey'enjawulo. Olunaku olwaleero ensonga lwaki nkoze gundi eno nkoze odi eno oba nkoze show eno ey'olunaku olwaleero njagala tukubaganyeko ebirowoozo as to why Martha Kay kino kyamuguddeko. Okusinziira ku mawulire genfunye okuva ku close friend wa Martha Kay ebifaananyi bino Martha agamba nti byafulumye mu butanwa era ng'ebifaananyi bino yabirikodinga intentionally naye nga ensonga yali si ensonga ye teyali yakubita bijje eno ffe gye tuli essaawa zino. Okusinziira ku Martha Kay ebifaananyi bino yabirikodinga nga omugaso gwabyo gwali gwa kubisindikira boyfriend we atali mu ggwanga kati era nga bali mu long distance relationship. Ababaddeko mu long distance relationship I think bino ebintu mubimanyi nobeera nga omwagalwa ali Dubai gwe oli Kampala oli Kampala omwamugala wo ali bweru wa ggwanga okusobola okutta bo wano maybe okubridginga gap eri wakati wammwe ebintu bino bitera okukolebwa era abaagalana batera okuta ebifaananyi okwekubya ebifaananyi ne babiweereza abantu abo be baagala okusobola okubeera ng'ate memory bagikeepinga ng'eri sharp tomanya nekibayambako okukuuma omukwano gwabwe era okusinziira ku Martha Kay y'ensonga lwaki ebifaananyi bino yali yabyekuba. Wabula Martha agamba nti mu prosesi y'okusindika ebifaananyi bino wajjawo ensobi era ebifaananyi bino ne bigenda mu group gyeyali tali meant okusindikamu ebifaananyi bino. Bino byonna bye nkugamba tebiri confirmed wabula biva ku close friend wa Martha Kay eyagezezzaako okumunoonyaako nga kino kyonna kibaddewo ng'ebifaananyi bitandise okufloatinga social media yonna ebya Martha Kay ng'ali bwerere. Martha Kay si ye muwala yekka asoose okubeera mu bulamu bwe buti oba okutuuka mu mbeera ayifaanaganako bw'eti. Emabegako tuyinza okwejjukanyako ku bantu abalala ababadde abatuuse mu mbeera efaanaganako bw'eti era nga abamu ku baasinga okwatiikirira ye yali Desire Luzinda era nga bbaawe Omunigeria ye yalirizinga ebifaananyi ebyo oluvannyuma lw'okufunamu obutakwatagana ne baawukana. Omunigeria okusobola okuba nga yeesasuza Desire Luzinda yafulumya ebifaananyi bye. Waawo emabega kera still twafuna Cindy Cinderella Sanyu era naye ebifaananyi bye byali yeekubya emabegako byalinkingibwa ne bigenda mu lupapula lwa red paper ebiseera ebyo era naye ebifaananyi bye byafuluma. Mama Fina ono nga musuubuzi omwatiikirivu mu kibuga Kampala wabula ng'ekyasinga okumukolera erinnya bwe busawo Obuganda
naye ebifaananyi bye eby'obuseegu byafuluma era ne bigenda mu mawulire ne social media ebiseera ebyo. Wabula emabegako awo waliwo n'omuwala omulala amanyiddwa nga Bahati Pascaline, naye ebifaananyi bye byalulizingibwa agambibwa okubeera boyfriend we. Wadde nga amawulire agaasooka gaagamba nti eyali bbaawe gwe yalekawo n'atandika okubeera ng'atambula n'abasajja abalala, omwo nga mu basajja abaayogerwako mwe mwali Eddie Kenzo n'abayimbi abalala. Bbaawe olw'obusungu bwe yali afunye yakwata ebifaananyi bye n'abita ne bigenda ku social media. Ensonga eno ey'ebifaananyi ekyagenda mu maaso okubeera ng'ate eyogeza abantu obwama era ng'abantu ab'enjawulo balina opinioni yaabwe ku bifaananyi bino naddala ebya Martha Kay. Waliwo endowooza endala era etambula mu bantu essaawa zino nga bagenda mu maaso okubeera ng'ate bagyogerako, nga waliwo ekigambibwa mbu abaana abawala ennaku zino beegulidde omuze akubyekubya ebifaananyi era n'abyeteera. Naye ng'ensonga emuteeza ebifaananyi bino nti singa abita abasajja ne babiraba, abasajja bajja kumunoonya basobole okulaba ku ekyo kye baalaba mu bifaananyi. Eyo nayo theory etambula mu ssaawa zino mu bantu nga bagamba nti gufuuse muze ate gufuuse omulimu, nti buli bw'otunulako singa okiwa obudde n'otunuulira oyo eyali atadde ebifaananyi n'omutunuulira bwe yali nga tannafulumya bifaananyi ebyo ne bwali kati ng'amaze okuta ebifaananyi ebyo. Abamu bagamba nti abantu abo bali bulungi nnyo okusinga bwe baali nga tebannata bifaananyi ebyo. Kigambibwa mbu waliwo omuze ogutandiseewo mu baana ab'obuwala essaawa zino okuta ebifaananyi byabwe abasajja babirabe babeeyunire, bwe babeeyunira abaana b'obuwala ne bafuna ssente. Eyo nayo ndowooza eri awo. Kiki kye tuyigamu mu mbeera nga eno? Martha Kay bw'omutunuulira engeri gy'abadde azimbiddwa mu profile ye as a socialite, actually by the tubirabyeko oli n'ata ebifaananyi ensi n'ebiraba nga bwe twogera ku bya Martha Kay right now, ne after certain period of time mukimanyi Uganda is a good at forgetting. Njabajjukizaako sinario y'omwana asoma amawulire ku TVM yalabikira mu kavidiyo ak'obuseegu ng'ali n'omusajja omu. TV olw'obuswavu yamujja ku mpewo, n'essaawa zino bwe twogerera amawulire agasoma bulungi era galabibwa lwa nsonga nti bannayuganda balaba beetegereza naye beerabira mangu. So waliwo endowooza egamba nti because bannayuganda balaba ne beetegereza naye ne beerabira mangu, byonna ebibeerawo baba bajja kubyerabira obulamu ne bweyongerayo. So olunaku olwaleero tetuzze wano kumanya kituufu ddala kiki ekyaliwo. Nga bwe nkugambye gwe yatugoberedde okuva gye twatandikidde vidiyo eno, Martha Kay yateebwa mu butanwa eyali alina okugisindikira boyfriend we accidentally negenda mu WhatsApp group enkyamu, era awo wewaaba ebifaananyi ne bitandika okutambula paka we bituuse eno gye biri. Ngezezaako okunoonya Martha Kay ku ssimu ye mubuuze, because personally I believe sisobola kukkiriza nti Martha Kay asobola kukira kumakya n'ata ebifaananyi bye okusinziira ku kika ky'omuntu kye mmanyi kyali. Engeri gye yeekalinga on, engeri gye yeeyisaamu ng'omuntu, ye muntu amanyi okwekolerera, ye muntu amanyi okukolera era nga n'erinnya abadde alina. Wabula ngezezaako okuba ku ssimu ye nga tagikwata ate nga kiri understandable nti mu kaseera nga kano olumu omuntu asalawo neye n'asooka avaako mu bantu okusobola okufuna engeri gy'asobola okuhandolingamu embeera zino, because alina famiry, alina ebibuuzo bingi by'alina okuddamu eri abantu baali close gy'ali. Briefly nga tumaliriza Martha Kay, gwe atamanyi Martha Kay, Martha Kay ng'okuleka okwatikira mu vidiyo bw'abadde akwatanga ng'abuteeka ku social media ye eya Facebook, Instagram ne YouTube, Martha Kay ayatikiridde nnyo okubeera omu ku basocialite batava ku mikolo naddala egy'abayimbi, era nga emabegako waliwo amawulire agaali gatandise okutambula nti Martha Kay ne Wyke Bender baali badetinga. Waba oyinza okujjukira mu kivulu kya Wyke Bender ekyali ku Serena Hotel omwezi nga gumu ebiri emabega,
Martha Kay yali omu ku bantu abasinga okunyumirwa omuziki gwa Wyke Bender, era abantu abasinga ekyali kiddako ekyali kitambulira mu bwongo bwabwe bali balinda Wyke Bender aveyo ayite Martha Kay amwanjule nga girlfriend we, wabula ekintu ekyo tekyatuukirira. Wabula ate Martha Kay tatambulira tabadde mu bivulu bya Wyke Bender byokka, twamula ku kivulu kya Eddie Kenzo era nga tumulabye ne mu bifaananyi ng'ali n'aba celebrities ab'enjawulo bangi, ekitegeeza nti she's a socialite abeera mu bantu ab'enjawulo. Martha Kay abalabi ba comedy mumulabye mu show za comedy ez'enjawulo ng'azibeeramu era nga anyumirwa, era Martha Kay socialite abadde mu bulamu buno obw'obutaala, era nga ne kakati bwe twogera ali mu butaala nga ebifaananyi bye eby'obuseegu bigenda mu maaso okubeera ng'ate bitambuzibwa nga bigabanibwa mu social media. Nga tumaliriza emboozi ey'olunaku olwaleero, kiki ky'oyigamu ggwe omwana ow'obuwala atuwuliriza era atulaba essaawa zino? Oyinza okubanga oli mu mukwano n'omuntu gw'oyagala, si kigaanye. Ebifaananyi bino eby'obuseegu saagala tutandike kubeera ng'ate tutandika okubuleminga omuntu, tugambe nti waaki mu birikoodinga, waaki ensonga lwaki birikoodingibwa gubeera mukwano wakati w'oyo abirikoodinze abyekuba n'abisindikibwa. Wabula ebiseera ebisinga ekintu bwe kikuva mu ngalo n'okisindikira omuntu omulala kiba kikuvudde mu ngalo, bato kirinako control. Now the question is, gw'okisindikidde anaasobola okukikuuma nga bwana bw'ayinza okukuuma ekikye? Ekyokubiri, singa omuntu oyo gw'osindikidde ebifaananyi ebyo mufunamu okutyankalana, asobola okusigala ng'akuuma ebifaananyi ebyo nga bwe yabikuumanga nga mukyeyagala? Tukyali mu ssaawumu n'ebifaananyi bifulumidde mu ssaawumu, njagala okusaasira ku baganda bange ab'obuyisiraamu abalabye ku bifaananyi bino. Kisuubira nti si bye ebirungi ennyo naddala nga muli mu kiseera kino kyammwe eky'ekisiibo, naye njagala ebifaananyi bino ebitambula kibeere eky'okuyiga eri buli mwana ow'obuwala, buli mwana ow'obulenzi. Nga tonnakwata kamera kukuba kifaananyi, sooka olowoozeeko, singa ekifaananyi ekyo kikuddukako ne kigenda mu bantu, obulamu bwo bugenda kusigala kyekimu? Tebula kubanga subscribing ko page eno ku channel eno Seimo Official. For now, ladies and gentlemen, mukirize mberenga ate mbareka. I'm out for now. Mwesiganenga mwe kumanaje musiro kubanga ate mutulaba, mwesiganenga mulaba. Seimo Official ye channel joino kubanga obera ko tovawo wera.